Inside Story Uganda, real source of political updates. Abantu but program bazira bazigobera abo byambi babuwayo yes but we are very creative. I'm a very creative man. True. I'm a very creative man in Uganda and I have a large following. Why? I've never disappointed my followers. That's true. Even the programs I make are not propaganda programs. Yeah, they're analytical. Very much informed. That one I know. That's why I'm a very arrogant man. I know I read a lot. Siri reactive, Siri fire brigade. When I tell you something today, you know what I mean. In fact, we are lucky. Nti basoka kumpita madman, never kumpita drunkard. Kati we employ a meeting is away zona. The man is a highly intelligent man. Tick. Bakiriza. Echo kubiri. Natandi ke bintu bino, natandi ka miso. Mirundi internal security organization. Abantu bali baloza bya bulimbu. Musimanyi banyiganye ndo bakolaje. Naye wabadde meeting, wabadde yo partner dengira be wange bulungi nnyo. Tubadigize bagenze wa president. That's the goodness of Museveni. Yeah. Museveni wa uya allegations za soka na kuteka kono ngumulako. Na ku investigating if you are found guilty. Yakuta. There is a problem. Tebifuluma mawulire. Bano bakwata yes kati abantu bategera byakola kitufu kitufu singa ebintu eri akola byali bifuluma mauli gwanga lyali badde ddala no mama mzita malo mutufu kubanga abanova ni babbe nsimbi bakola bichinga muri bifuluma ne ate tutumanya kitiyako ba mugambi nti ebyuma bimujeko ebya miso ebya miso biwa malawo naga nti ebyuma sija ku bimujeko ti kale kabi ketabu opposition na bagandi abo opposition embeso bolera ne group jakubeyo yes group ye jakubeyo miso je kuba ye ndete dovu zibo mu government. Okay, ebyuma bya miso twali agenda ku bintu alako. Nobody will ever attack these machines. Okay, kakati nje oloza ni byani ku bali biwadde ne batamugula abasajja bajja ne million yes ne befuula bavudde Kenya nti baalutu eza ddoola naye nga babikola baawala ne bagaa nti be Burundi nebirimira nga bagala obibawe ne banoonya military intelligence eyakandiho yangoberera emyezi mukaaga tuno baani kale teebereza ate military intelligence okunoonya ebyuma ate ebya Museveni mwenda yabagamba what are we buying? If tabi tuwa, ngambiba wana. Singojo ni nyundo ni nkwa siza omu tuwe. Atendi ya Museveni olukwe. Era professor ya bagamba, Museveni wanted a flamboyant man whom you could not compromise. Military intelligence ya wakulia report. Ya kandiku. Yeah. Ni bagamba. Ebi umabiri linki tiku satellite ya Russia. This is a Russian machine. That your police spent 4 hours a day. Kakati we made a call for security in Russia. They were in Moscow. Mirundi recipient. They were going to need. Museveni ya muwa. What was a special group? Erimu special forces. Ono ye ya muwa tukube. Okay. Kakati ati baga endo kuwa kwa CDs. They were going to channel. Kali imagine. Military intelligence. Looking for a channel. Through which I communicate with the president of Abitwala, Nebi Balema, Nebi Babula. Kakati, if you man Nebi Babula, it is about you quarter. Yem went and Abagante, Fiti says, Majini. Majini. Giga to quarter. Never later. Enkya byabakwata. Omu ku bo
naleta abayisirayiri ne bamuguza jaketi y'amagye byamukwata ne bamukolera emmotoka eri insulated byamukwata anti beams kati babadde bazimba nyumba eri amad beams kasasa zimala okuyingira mu mubiri nze sita wana kuba mother board erimu emiliyoni z'abantu ezi satu kasita aba emiliyoni eziri mu mother board abasatu bakungaana mashini yeteekako yokka eri automatic anabagamba nti temutaana kubinoonya ebyuma biri mu chapo wabewajirinyamwe bw'otasangamu mpologo musanga mwene eri waka anti nina bbiri nina enene eri mu kyalo neeno mwenkeeyawana ne bwendekanga nti gwe yingiramu bakuwaana bakutenda waliwo omuserikale asongerayo era nti kyemubagamba n'abasirike beebati ekereziya baziba n'emizikiti bagibbamun'emizikiti bagibbamu naye yagenda okubba sente mu kyapo samusangamu mu kyapo ya shiriki samusangamu mu kyapo ngaerimukutte ngaalina bwayitira waliwo abba emmotoka yange n'emu waliwo abba emmotoka yange wano mu Kampala bazimanyi naye waliwo azibba eya takisi kati ebyuma byawonye pulezidenti yabagambye ebyuma tajja kubinzijako naye bakoze embaga waliwo abadde nda house arrest okumala wiiki namba nebamu investigating nze nabagamba nti Museveni mumuveeko Museveni talina muntu gwatakwatako naye ti kyembaga ekintu kiri kimu those who are engaged in early presidential campaigns will be arrested of 2026. The country needs a hearing. The country needs settling down. Atende kyembe wunyako. Abaganda bakugamba tyanakera sura mulujja. In politics, politics is a game where extra time is dangerous. Who knew that Bobby Wine will overdwarf Besigye? Who knew? Nobody knew. Who knew? Nobody. When Kadaga was struggling okuyisamu 75 year cup ani yali amanyi nti ate bajja kumwebaza bubi tewali politics muzibu nnyo ani nkuwulize nti kati gweyinza okuba ng'ostrategi gabwogobawono nabagamba nti n'okwongeza mu 7 emyaka have you talked to God tubikola nga bantu strategy naye ogamba nti Museveni tumwogereza emyaka 10 oba 2 have you talked to God nje emyaka egyo anaabeerawo humans we strategize e Kenya waaliyo omusajja nga bamuyita Mbuyi Koinange yatta banne bonna ba successors Moi ye yalya Mbuyi Koinange yagenda e Mombasa n'agumba ku kitanda kya Kinyata balangirire nti Kinyata afudde yeerangirire omukazi kasa yategeera nti Kinyata afudde teyatema mulanga n'amugamba nti omulwadde awumuddemu ngenzeka kukyusa ku ngoye Mbuyi Koinange olwafuluma omukazi n'akomawo n'akubira mu yesi I can assure you all of those people are jostling for power. I had somebody who is reasonable yagambye nti mirundi is misunderstanding us. Why? For us, we are planning to have a slot in the next government. Which government? If we want to have a slot in the government, what I would advise you to do, create a charity organization. Market your celebrities. Every war produces its own generals. Its own generals, yep. Swakol, of course, Boyakuba, Saddam Teyad, Salita Linyoko Somalia. Every war produces, every environment produces the leadership. Mumuyinza okwetekawo tekakati mumwerabuza onalowooza nti ono bali babiri undermine him you will not get it. Who knows you? Which platform do you have? Money. Ate Museveni Katonda yamuwa omukisa. He's a very lucky man. Politics, war and business luck. Tekakati bannankabiro bwe baatuula ne baakiwanda baali tebaagala kadaaga
era bakubakadaga nga tebakubolanye bawandi naye nga tebawagira musebe ne bagamba nti ku Sande lwomukaaga baasula Ntebe ne vidiyo nzirina ku Sande ne batuula emunyonyo ku makya ne baweereza meseji aba seeki miliyoni 10-10 neeraba ati Museveni bwabawamba kubanga Museveni yasembayo nga yewiina n'agamba olanya lwaki Museveni yakola statement I had to use my tactics of Omuyekera to ring everybody. Don't think that your earlier mentors, Nankabiro Nechiwanda, no, Mulari Abawanga sent 5 billion, 4 billion, Beba Kulisi. Nankabiro Nechiwanda, your mentors were Bolanya. By Naba Kuzisa. Nankabiro is a hunting dog. Eraba Nang is a babas. Nekatunda Yategera. Nampo of course. Kubanga nze mba kuba mukazi era saali fumbiddwa. Mba kuba mukozi civil servant era saali kozi. Nze natunuulidde Kadaga nga atinaanye Nankabirwa. Nagenze ne nkuba ebisenge ku kisenge. A woman who has the campaign to you. We sit together. Nze itamali. Anti omulabewo omubeeranga kumpi. Nze nagamba president yampita. Nanga nti oba kubeera mu magye tosaanamu. Tosonyiwa. Umaje tusabiwa. Ningamba president, it is true, sisonyiwa. Zaitamali. My background eri kuki. Nze ndi resola, ndi boxer, tetusonyiwa. Okiriza mubaka baka kwa Katonda. Nkukulize, Yesu yagamba, nti mubasonyiwa kuba kye bakola tebakimanyi. Togenza Nankabirwa twalitinganiddewo. Na mujitegeke Ntebe, muzitegeke. Mulete tumwebaza oba buno obulala bwonna. Mutule kumbi mwenna. President atuyite n'omuvubuka bwa alibeera I witness mu mada. You cannot. Is not human. Ngutude n'abantu bano. Both of them Kadaga and Nankabirwa not human beings. Muliza njalo tuleko n'abantu bano bamba. Ani atanyi. Tuleko ni Nankabirwa. Nali yo Nankabirwa. Fofu yali fumuse. Naye Nankabirwa, are you a human being? Yes, yeah. Nti omuntu gw'okubye n'omukuba. Mutule mu mbigwe. Sibiyita ebyoffe ne bebigwa mwenda. Nankabirwa yaligenderedde mu kagaali k'abalema. Mbikowoola. Toyinza kuvunjoga tewali alinjogako wano. Nze siri alinjogako. Atamulake nti nze ndi self-made. Nzeitamale. Nja kwewuunya Kadaga nga vice president. Nti ntunule mu kabineti ne Nankabirwa. Nekiwanda. Nswere mpunu. Lumuja kukula yuka miti. Kuchialo kuzi nkubulira. Nswere mpunu. Mbeuna. Lumuja kukula yuka miti. Ama ya human being. Oba munoti ya human being. Oba mwalo ganti. There are things I cannot do. Njala teke yuka miti. A human being. Ngamuni mufranga tumweba ze. Tumweba ze. Ngamuni muna karima. Elamu 7 ya liyako ze nsovio kumtwa. Singa tumweba zari waka jiji yevas. Nakana kasajja ka new vision. Ewafe eri HFO tiza kuterawo HFO olonda tumukunde ya muganga. Eri HFO kya milioni 5 buli mwezi gendo ziwe nyoko. Milioni 5 ompiso niko singa ka afford singa ka disirongo. Nze mbe umunya. Kubanga nze kyenesi mid abu. Ekibakozesa ebyo kimanyi. They are not independent. Baba bali awo we gandola najja. Bamutumye ow'eggandu. Ow'eggandu ola kasita ayogera ekigambo. Ate tesobola na kulinnyayo. Omukulu w'ekika ekkanzu egenda ejulizi. Nze ne baganda bange bammanyi. Nti when that man makes a decision, omuntu yekka asobola okunkyusiza decision yange. Ate mba mulimbi. Mmange bwakaba nga mulimba. Era bwe mba ninentera kati amaze wiiki. Mama owulidde. Bwokaaba aba akulimba. Mba mulimba. Aba akulimba. Mulimba ne nga nti kale nze. Nene mzee mzee nze ekintu kimu ekinsanyusa. Abantu bonna bookwa obutayagala. Kati oluvuma we luli nti mukwano gwe agenda kujja ajja kuba minisita musoma gulikaja kabushenga. What is the matter? Ajja kuba minisita okugambye that is Museveni's policy. Oba Jovani atajja. Me siri kola mu government yeno. Ndikola mu yakoni. Siri kujogebwa buvubuko. Zaitamali, kuna gina kule mbila kugwanga yuga. Anti nkubulide, ndi kino tikisoboka. Ndikola mu yakoni. Ndiko sikoze mwenu. Jiba malo kujoga, noba kulia neba kujoga, noba kulia neba kujoga. Kati yoyalo zambuwa solo kutuwa libima vyange. Bali babimpa kuti, lwakite babi kuwa.
Mutumiyo, kandika atumiyo mutu mubeba joka mutuwe. Nobody would ever touch those machines. Nebuwe mfandika nzidisi matulizi. Kati mzeta mai, tude kusijia mkubo, tude kuna mbafo. Nobody, even if the president tells you to end up ichime yungu, baba joka, tofurumana vyo. Ampabiri wa president ngenda kuwamba government ye ngenda kuwamba ya sezala wa ya nyina ya kitau amina ko Luganda yes there's all the problems I have my own problems but if you spend over if for katumuri mwechi tukubiddemo tebe manyana na program joliko kati akuba tugambe chi Just destroying my name, it doesn't make any sense. Actually, I try to look at it. Why this time? Why is he insisting? Am I dislodging his government? As he claims that I'm conspiring to destroy my father-in-law's government. As my father-in-law, he's a father. Why does he get so bothered to the extent of, you know, behaving in in an intolerable way? It is very painful, by the way. You see, I know. You know, when I was listening to it, I had several things. Actually, every bandit in this government is related to us, that we are the creators of all those problems for His Excellency. That even this campaign has been very hard because it was our contribution to the failings of government service deliveries. And really this was polluting, you see, the transport sector, the market sector, every sector actually. It is blamed on us that actually, particularly you, are the person who is failing everything, plus your counterparts, that is the whole thing. So when you look at this, he seems not in a position to stop this kind of assault. And he's always getting more energized. I don't know what triggers that, but I'm also trying to find out. I really don't know. Sometimes I get so weakened and I really fail to even reason out how I can handle this man. He doesn't express that I'm doing this for this is not negotiating for anything. But he's just willing to destroy us. Because he would simply tell me that you see, I'm going to insist on crushing your ideas, on crushing your activities or interfering with your life until you pay this amount of money which accrued because of this reason. But he's not doing that at all. I'm asking myself, what exactly does he want, really? What exactly does he want? To simply make me useless? Do we share a mother? Do we share a father? Is he my stepbrother? Is he my... in what aspect is he willing to come and destroy my life? We are not rhyming on the same right. We have different frequencies, different wavelengths. But why does he really insist? I personally don't know, and I cannot say that it is all that. But what I know about his character is that his threat of vengeance is always in around tenfold. If you make him a loss, if you cause to him a loss of 1,000, he wants you to lose 10,000. That is his, I think, character. And that is the whole thing. Have I ever grabbed his land? What did I do? A job is a job. It was a contract. If His Excellency chooses not to give him further contract, how does it affect me? If I start to give people lose contracts every day,
looked at people in the rear, they lost their contracts, they tried to fight east to west. At the end of the day, their fighting was washed out. The institution was reverted back to the ministry. So what were they fighting? They wasted a lot of money fighting here and there. What is it that they really could not see? So the same thing, if the contract is served for 13 years, how many people have served for 13 years? How long has Don Wanyama served? Broke off just 5 years. He had an opportunity to go to the new vision and make a lot of money. He chose to go jobless. Now the noise he's making really, I simply don't understand. What is he trying to compensate? What is he compensating? All that, you know, I don't understand really. You see, some characters are just like that. They are under and the will to vengeance. This is where Africans go wrong. Africans, mbagamba, tumiro kubira mu nursery school, manya mu kisulu abana abawala. Metro ni abagano kufuruma ebweru mu muita mulabi. Naye nga te metro niyo abagano okufuruma ebweru, abalemesa kufuna mbuto. Naye ngonako wetu nga tutunira emboozi, emboozi kumbaka tutunira kola jikwino kubanga tusimbako essira. Yokuba nti twafuna ekikanga mu wiiki eno, nti jeno yalumbibwa n'abiranga ayagala okuba nga attibwa. Nabanga ne muwala we yagenda ezira ku mamu ne driver we. Naye nga si ye yekka azabedde nga tusooka obulumbaganyi nga buno eno bangi abazze nga nabo balusuddemu akaba abazze babeera nga balumbibwa mu kikula kye kimu mu ngeri y'emu nga bwe yalumbirwa abatamwanya ngambo ne nga bakuba amasasi mu bantu. Bangi tulabyeko, batulabye ku mugenzi Abiriga, tulabye ku mukulu, tumugenzi Afande Kaweesi, tulabye ku Afande Kirumira, abantu bangi abazze bafa, abanene ono mu ggwanga. Baseeka ababasiraamu, Sheikh Bahiga, Sheyunu Sentamu, Kiria, bangi bazze battibwa naye nga ripooti tezifuluma. Naye kuno omukulembeze tugambye nti agenda kubanga ripooti abagenda okubanga abakoze kikolwa kino eno bagenda bakwatibwako naye tetumanyi kuba yatulaze nti nno emmundu yakozesebwa okuba nti ekola erumba jana katumba amala yemmundu yemu eyatta oba yamala obulamu bw'omugenzi Meja Kiggundu. Natulagaa nti kuno bagenda kuba trade weziri bafaananyi abantu bakwatiddwa ku kamera newankubadde abadde mu control room bakwatiddwa era basibiddwa. Twavuddeyo kuba nti baalaatinga si kino kuba nti bakwata abasajja abampembe bano eno. Natulagaa nti cruise weziri abantu bajja kubakwatibwa. Tugenda kutambulira awo naye nga tuba kubanga tutandika nga ndi ne mukulu Tamale emirundi wali atuuse dda mutabani w'omugenzi wa namiyo n'omukyala mmuli n'abantu. Maama assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nkulamusaako maama era nga nkwebaza obaka bonna bontumira mbufuna era nga nsaba mukama asigale nga kyakutuwangaliza obere ng'okyaliwo. Era namwe bwenna batukubira mbebaza abalabi baffe abali mutala mayanja abali mu siyatu Uganda bakyali banga baboodabooda mwenna abasaaluuni bama bali mu butale nawe mwenna abakulima ejyenjawulo mwenna mbebaza buli akola omulimu gwonna gwakola nga luba nti agatta ettaffaali ku siyatu Uganda nkwebaza wamu n'okuba nti mbajjukiza COVID-19 mu ggwanga waalati kuno yazzenga w'amaanyi twongere okubanga twekuuma tweyinde tugoberera amateeka g'abasawo nekyala mpozi pweza nagenda kuba yogerako olunaku olwaleero akawungeezi ssaawa bbiri atuwe ekyekiddako ku mbeera ya COVID naye ngenda kusooka nga nneebaza mwami ayitibwa Mr. Yasin okuba nti yavaayo n'abanga yayamba ku mwana nabukeera Mary mutabalagako waneeno omwana alyetaga okuba nti ajjanjabwa mu mwana kafanani byemulaba ebyo omwana yalyetaga ssente zaali zibulerako ddala naye nga mwami Yasin, Mr. Yasin yavaayo n'abeera nga yamuwa miliyoni namba mu emitwalo 8 yakutteko n'abanga yamuwa ku ssente ezo newakubadde wakyabulayo akasente kali mu mitwalo nga 8 miramba ekitagisa okuba nti omwana afuna obujanjabi obwetagisa okuba nti naye adda engulu ate era abeere ng'abaana abalala so gwenna ali eyo osobola okusigala ng'oyamba ku mwana enamba z'essimu kweziri okuba nti omuntu obuyambi abufuna abe nga naye adda engulu kuba ssente zaabuze zetuzibuli abuzeyo emitwalo 8 gyokka banaye nga tulina ensimbi musobola okuba nga muyama muzeyi Tamale abantu bakoowa bolina bantu bangi abasobola okuba nga babakoowa naye ate kirungi kyensanyuse muzeyi Tamale.